Kusana just good day, you know. Mama Mande, jangu. Chisha be won pise mugwangu. Mpise mugwangu ekituse wake yo kimanyi. Ate chachi. Bangambye mali yafunisa lodo olubuto. Boda? Kumaka gonna ku kyalo mbirabira kuno. Era agamaka ke yalonzemu afunisa lodo olubuto. Ekyo bwe Joanna didde ku lusayi lw'osukulu wansi ku mufenesi kiraba. Ekyo bwe kyagala nti kiri wansi wa kitanda. Mbadde manyi wangambye ku mufene eri wansi. Ye tuve ku byekiwabi. Amaka geeri emanga kali akasajja akampi akatontono omanyi yani wa tata loda. Manyiyo loda ne taata we ne maama we. Omanyiyo loda ne taata we ne maama we. Iye taata. Loda omanyi ngani? Ng'omuwala tusoma naye ne tubeera ku kyalo ekimu. Manda okimanyi afunyisa loda olubuto? Haani. Weegaana ki? Nga nali mufunisizaawo. Oyasama kibbe. Naye maama. Soko biveeko ebyo. Mande soko nnyonnyole. Wafunisa loda olubuto. Nze tala sifunisanga. Weegaana ki? Momo nze loda sibisi byemugaa sibimanyi nakubimanyi. Nga tobimanyi otya? Loda tusoma naye ku ssomero nakubeera ku kyo. Musoma mulala nakuluza. Mande oba olya ng'olina ky'omanyi. Yogera ebintu ng'oli mulambulukufu. Saagala bintu byakubuzaabuza. Era loda ne baba afunye olubuto oba ofunye omuzi. Afunye omuzi okulu. Omanyi ky'ogenda okukola? Kyembadde nteesa. Omwana tumusindike watikawe kateete. Mama. Asooka yeegomeko z'agamba kagaawo sijja basobola. Nga tobola lwaki odduka? Bwe tolaba tolina kye wakulyokozeewo. Sebo. Banakutwala wano kukomera. Owulira? Owulira? Sibeebo? Yingira mu nnyumba. Olaba ku kabada. Kebera ku kabada awo wansi nsi waliwo sente. Yangu ojja kwambalira eri. Wakati. Ku kabada wansi wa kabada awo. Yangu wa. Hey. Oenda kusomero oda mu malaya. Nakutwala kusomero kulaya. Abakaka kuno baliwa. Gira. Kikyate. Ngasanso okubalaba. Ngasanso okubalaba. Ntakatebaka. Oduwadde n'entebe. Ate muna toli mugenye wange naye mujoga. Mujoga. Kikyate. Ndaba. Kasana kana tulirawo. Bino sirabala kutoda sokotulo. Tulirawo amaka gabeera mu kkubo. Oyagadde ntule. Amakadde gaba mu kkubo. Kusanyuka. Nsanze okubalaba. Nakulaba ensanyuka. Kikyate. Nsanze okulaba. Olwasanyuka osulidde omwoyo. Olwaki kusuula mwoyo. Akasana ko kalaba. Musana nno. Omusana gwaka. Musana. Omusana gwaka. Bijanjalo byange biri byonna ebyemmanga. Byonna bibabuse omusana. Taata webale kulima. Tutegeezanga bw'olima. Omusana gwe. Walima olima nnyo. Owaye tuze kutubulira byakulima webale kulima. Ate fe abatalima. Ate kiki? Ate abagagga bakuno. Sebo. Njagala mutabani wo. Mutabani wange tali wamaze akabanga nga taliyo. Sagala kukuzaza. Mande namulabye eggulo n'agange gano. Oyo walabye mulala.
Ye kuno mwana kyafaanana mu gundi mandi. Mukulu munange. Bino ebintu bisuse. Mujoga nnyo. Sebo. Njagala mutabani wo. Yafunyisa muwala wange olubuto. Yafunyisa muwala wange olubuto. Olowooza nno mbadde n'abategedde. Tona ate oyinza otumanya. Ensonga eryawo obwedda. Bw'oba muleese ensonga kya mwana afunisa mwana munne lubuto. Eno ensonga tulina gikwata kisajja kikulu. Kyokola banzina gondeza mudde. Kituufu. Musitudde. Mubaleetedde. Namwe mutandikira. Nze nasomesa okuva wansi mpaka watuse. Omwana sini ya mukaaga. Nafuna olubuto. Eyembeera ngitegeera. Ate nawe ebintu by'abaana obi. Kati nammwe mutandikira. Okuva eriyo naje muvudde. Muzze wano tuteese era tukkaanya. Anti era bali tubayiseeko. Naye nga bamuzze wano okukkanya mbadde nsaba abantu bali tweme kukuŋŋanya. Kino tekiriiko kukuŋŋanya na butakuŋŋanya. Anti wuliriza omwana ono ensobi zibaawo ate era zikolebwa bantu. Otyo baakola ensobi. Naye omwana ono omwana gwe yeetise munda namwe agenda bayita jjajja. Naye mbadde nsaba tukkaanye mu buntu nga bwe tuli abantu abakulu. Tukkaanye. Mama Roda baagala tukkaanye. Mu mbeera yonna ey'okukkaanya tuzze okukkaanya. Omukyala jjajja w'omwana agambye ate era mwana wammwe mwana wange nkimanyi naye ate mmwe musaayi gwammwe. Ono yeetisse musaayi gwammwe. Era tetukiganye. Taata Mani kyenjagala nange okukakasa omuwala ye gwe bagamba tebazze naye oba bazze naye lwaki etayogera naffe tukakasa kituufu nti omwana waani olubuto lwalina lwa yogera yitawoyo ekise akakwate kalimuma omuwulya mumalirivu nnyo omwana yayonoona omwana wange. Mama Mandi. Mama Roda. kakati ekyo tukitegedde. Mama Roda kakkana. nzikakanye kakati ekyo maama tukitegedde. Kakkana maama. Kituufu. Kadde kakkana. Mukulu munnange Bagamba kiikino. wano we tutuuse wadde Mama Manda akyayogera naye kino sijja kigumiikiriza. Nze kamba kwaki omuntu wammwe Mama Manda. Mukulu munnange sooka olinde. Mukulu munnange. Eno si mbuzi. Mukulu munnange. Nze kamubalekere Mama Roda situka tweyongereyo. Sooka olinde mukulu munnange sooka otuule. Tuula tukkaanye ensonga tuzituuke. Mwagala ntuule. Tuula nkunnyonnyole. Anti ekyapa kyange mukisembeza. Kubanga kati olaba. Mama Roda. Tuwuliziganye. Tata Roda. Omwana okumundekera wano. Tuli basajja baganda. Ono omwana abeera muko gye ndi. Anti kyokola mukwasidde maama we. Kati mbadde nteesa. Ffe tetuganye kya olubuto Mande bwe yamufunisa olubuto. Nze mbadde nteesa. Ffe tetukiganye. Nze mbadde nteesa Mande nga bw'ataliiwo. Tujja sobola okwasaganya kyonna ekinaaba kiriwo. Munaasobola okwasaganya ekinaaba kiriwo tulabirire omwana ono n'olubuto. Kati nze bannange njagala Kyazze. Mama Roda kakkana bino tuli mu kuteesa. Kakkana. Sooka olinde. Kati nandi mmaliriza. Anti tumalirize. Mbadde nsaba. Nze nazaala omulenzi. Otyo. Ate gw'olina omuwala. Kati mbadde nsaba. Akantu konna akatonotono akanaaba keetaagisizza. Akantu akaki? Akatonotono. Tugenda kuyimirirawo. Mugenda kuyimirira. Oyo mumulaba. Abadde alima. Amafuta mbadde sijjula. Sukaali kyekyo. Na buli kimu kati ngero oyo. Kati kafunye olubuto akyazzemu okulima. Mukwate mu nsawo. Era nga bwe tukugambye. Tujja kukwata kyonna kye tunaaba tukutte. Saagala tukalubirizibwe. Kale munna. Neyanziza. Katugende. Kale. Ebisolo bisigaddeyo. Mubandabire.
Alo? Yendi. Ogamba otya? Olyeyo? Kakati? Nina omwana gwe nasindiseeyo wamulabye? Omwana tannatuuka. Omwana musindi. Atuuse? Ato obadde oneraliikiriza nti tannatuuka? Awuuno kamukuuli. Ano bw'oba tomumpadde? Alo? Otuuse? Naye sooka olinde okubanga addako eno ng'obudde bukyali. Sooka obeerereyo ddala. Ekibadde wano gw'okitegedde? Omusajja afuuse ekizibu ewaka wano. Olaba atuuse okugamba mumuwe ekyapa kya wano? Gw'ozannya n'abantu bazaala abaana nga babalira mu bya bugagga. Kakati era mbadde njala kumanya oba otuuse bulungi. Kale mumpe. Kale naye mukuume ng'okimanyi. Kale annange oyo mwana abadde aniraliikiriza naye kati kagenze eyo awo naafunako ku bwereero naye omusajja balafuza kizibu. Mukulu munange akajambo nga tulidde olabagana. Anna mangi naye mbadde njagala tambulamuko. Olundi Joseph yabadde akkirirawo kagaali akuze naye aleme kagaali. Naye nze egyo emyaka mpazi nga mbeera egaali saagala nnyo okubeera ku bugaali. Ofunayo kapiki newegiragiramuko nga sisalako wali manga. Tosazeeko tomazeewo. Eka naawe. Kyembadde nga tunuulidde omwana ono ne mulaba nga yeetaaga kubanga alina omulimu gwakola naye omubiri gwe mugonvu nnyo. Okwekolera omwana yenna azaalibwa nga mulenzi aba alina okukola. Ate oyo mufirika ajja kukola naye. Nalabeko ku mukwano gwange bamuyita Kayemba asiiga langi. Atwale omwana ono asiige langi kuba langi terina nnyo maanyi mangi just kugira bugizibwa ati era gwe njagala amutwale kuba okubeera wa tekirungi oba amufunidde agenda akole kyensuubira. Kuba seetaaga nnyo abeere wano kunoga miyembe gy'abendi biki bino omuntu eri yava yagiza misango era ne wano era oyo omwana ajja kuba mukozi kuba ne taata we mukozi. Mukazi we akola alinga twata bali oyinza obasanga bali mukiro kuba no neeri bali mukyere era lumu mbeera neŋŋamba naye singa muganda wange amuzaalamuko ku mwana omulenzi. Omuganda wona otakyazaala nga ku lwaki kyagala mukazi eyakoma omusajja tebakomanga ateeka okumudda amuzaalemu kyendaba. Kati kanange nsooka okukkirirako eno emmanga nkomewo. Naye kansigayo nga nina bye mmaliriza. Ogenda okudda nga ekyemisana kino. Kale. Tegeza kulambya afuna omulimu gwako. Agenda kukola.
Merlin. Okola ki? Oli oti. Nakusanga kireka ate ne wajjayo oti. Kireka wa muzeeyi. Wa muzeeyi wange. Nze mbeera. Watandikawo saloon? Natandikawo saloon. Kikubudawo. Ola mwana nze nina byenkola eyo nsiiga langi. okola mu langi. Nsiiga langi. Olaika okikuba bangamba sewa abalangi. Bafuna sente nga gugo. Nze bankozesa. Kati nnaku zibadde batukozesa kumukumu. Ekifuba kyafudde. Musinzira buno ne mugane mukola oba andi kati nze wankubira nenve kateete oba waliwo akokola netugera netukola nenzirayo kateete gyensula naye nkwewunyiza okusanga munnakifuna namuno mwembeera nakifuma kyalo kyange obadde ki manyi nomanyi mwempulyamu kasita akulabyeko kibadde kirungi okuddamu okusanga sinaba nkyayiiba naye nja kuba nkunjijoka ntereezi tunaddamu kasita adabyewo nja kuleetera emirimu kale mwana mbadde ndi wano nga nange ndi wano neebuuza gyendi oli oti naye neebuuza obudde nga bugenze tyaa tuluddeyo keeyo lumanyi langi esumbuyemuli okukala obudde bwa mpewo nange era ndi wano mbuwulira yenkunyumiza sitaani obadde tukyali ku langi siwenengedde mukwano gwange bino nga tebinnagwawo mukwano gwange nga nali nkyali mukyalo nga tebinnagwawo na mukwano gwange baali bamuyita Merlin ngendako mu tawuni eyo ne musisinkana nga naye ng'omusisinkanye eno tawuni ogwasooka neekanze nnyo okumulaba nga naye ali musisinkanye eno ng'alina kasaaluuni awo nno abaganda bwe baagambira ensozi tezisisinkana naye abantu basisinkana kati oba wamukola ekibi ng'alina kasaaluuni ne mubuuza agamba yakutandika ki kasaaluuni ne mugamba ali nsiga langi bannuma nga bakuluma sente ziwera naye yatandika kukola naawe naye ebintu bya saaluuni bino byetaaga bugumiikiriza nze nja kusobola yasobola okukola naye tewali buzibu ojjanga kujja tukole ki mukole tukwasaganye nze naye ngamba kasooke ngende ngambe ta waba nzikiriza ng'owampadde olukisa tandika okugenda okola gipanga mbeerenga naye kati awo taata oba onzikiriza ngende tandika okumalira anjigiriza enviiri giteeka kaakati bw'aba nga mukwano gwo ye mumanyi nga wamulabako dda ate nga muzeemu musisinkanye naye nga wa saaluuni ekyo kirungi kubanga emirimu gy'okukota tata gimenya olaba ezo enviiri nga byakusala nviiri nfuufu kusala enviiri bantu bagenda ku ssomero kituufu era ne bazisoma naye bw'oba ofunye za bwereere tekirina buzibu genda okole mwana wange era webale kuba na mukisa ogwo mbala nina kuyitira gwanvunanyizibwako wanne tekirina buzibu nze era sikulinaako buzibu era ne taatawo ngenda mukubira mama gyali mama gyali naye mubuuza gwe waze kwebaka kunyo osigaza ku 10 genda oweereza amabuloka okole mangu naye mwana ngawe kunyo osigaza ku 10 oba tokole kolera nnyo ne munuma n'okunyuma sigaza ku 10 sigenda bikola nze ne kunyo osigaza ku 10 natandikirawo ekya babanje nnaku nnya namba temuzisa ati wotakola gwamanyi nosumbuwa leta buloka n'omusenyi omalirize muze mundiddeko zimala muzisigaze komawo
Obani ono. Gwe mande. Hato okozeseza namba yaali. Watuuka bulungi. Oli awo kirungi munnange, naye munnange. Kola mwana wange. Awo kirungi. Aha. Bannangu nyambi kuba mpulira njagala kulyako nakanyama. Banaye mwana wange neyanzisa neyanzige. Taata wagenze mu mwanyi. Ye ate bannange abeeyo taata wagamba kyomito. Ati munnange obuteeyisa bubi mu bantu ofuna ebirungi. Kale bambi neyanziza nange ndi wano natabuddeyo ekifudukala. Nange ndi wano nywanywamu mpola mpola. Kale bambi mama mundabire ni mutaata. Tekiika tuli bubi nnyo mpozi omusana. Ekyekukuutira beera n'empisa ennungi weeyise bulungi mu banno. Saagala kuwulirayo mbeera yonna nti ate Mande yakoze bw'ati munnaye saagala ovumaganya kitaawo. Omwana omusirusiru munnange avumaganya nnyina. Saagala kunvumaganya. Ebigambo byange bikuume. Kale naawe beera bulungi. Okyaliyo? Naye bannaye gino emyala. Mani migundi nga nkyafu. Wali oyagala kwongerera? Toggwangayo mu kabaawo okyaliyo. Kati olina amabaati ogampe sevo. Ya Rabbi. Gwe noza n'okutula togenda kutuula. Wakibeera ku saaluuni. Gamba nti entebe togenda gye. Tomenyera entebe. Kyaliwa naye ng'olikiriya. Likiriya ndowooza oze kunnongoosa. Kyekiriwo naye. Nakumyeko muno mbadde manyi natambulatambulamuko naye nakumyewo naye maama ngenza okukyakusanzeyo mu kabaawo okwo mbadde manyi wakimusaamuko okyaliyo naye ng'oli bulungi nange gyendi eyo kiri eyo be nazzeeko enagambye kanze mbalambulambule naye gwe sente mulinazo sente muzirina abadiringa amasimu basobola okubeera nti balina sente ate kati gulaba kikyali masimu gokka kati kino nakira ku level ya waggulu mbeera ntunda kati bifiriji ndiringamu eyo ziwuufa bye binene ebyo nabina kati ndiringamu tawuni omanyi kyenjagala kiki njagala simu oyagala va ku mapeesa njagala smart tolina sente gwe sooka ompe ku burashi manyi ntolina sente ekyokozesa noone wange ogenda kisasula binirambanga okujja mu buyambi siriyasi no njagala simu
Jala smart Infinix. Yeah, Infinix ona sana mkavu. Simai muoli. Kata simu ze ele kwa tojiraba. Ndio teka moja chini kumubote. Eta natola gaza de bwana. Kati neba mume. Kati Infinix ndio ngende kwa ezo zansanvu atano no etano wezi. Sambu. Owabe ali ni bia rais wote wose na ogenda kujja sente zingina kuva. Kati gwe mitwalo so kama bonde mitwalo nsambu wanoziva wakozera. Ha? Andi kati ojja sobola simu zino za rais ezo ja sobola ife. Ene limu mmeka. Yo kati ngabo so kumbe mitwalo asatu. Asatu nkadde sebo sitsida mambya njagala eno eno. Ndi simu za bei nawe. Yo simu kuziliba za bei ezita za rais. Tuyongobisa eno sebo nkadde. Sakala. Tini yuli atakati ojiyo ya rais. Bwe bapya bayapeka. Ha? Bwe. Empia bayana mweta. Ojaina sente meza. Ojikwatidde banga ki? Ero biveko nawe. Nina no sente. Oina muko sente. Ne ndoja ngabiri mwe njagala simu. Abiri mwetano. Abiri mwetano kandabe ojja kuleta yongera ke mitwalo esatu. Yongera ke esatu. Yongera ke esatu nyene kufunira simu. Gwe mukwano go yani. Bade mind nzomu. Nyakufunira. Ojja kongera ke mitwalo ebiri kale. Nze. Ojja kongera ke ebiri. Nze. Katika maloko veno ngenda kubankula wakati nakomyewo kamaloko lunya kubachaliwa na balala Kale. Nja kubankula tenia. Oga nonya bachali oga nonya ba. Haida ila na usimanyi. Tena usimanyi. Joan chali. Chia. Jekani. Atakava kabayo. Hivi. Mwana wange tonyingira taata we yagenza mu kibuga kola ajja kulya tubeere ffenna kasita nze wendi saagala okole fujjo njagala olwe mwana wa mpisa leme kunsamba nnyo kanali manyi tulibeera ffenna nga wava ku mupiira ng'ajja naawe akuwulirizaako naye tomunyiigira agenze nnoonya ssente tujja beerawo wabula n'ettaka ndikooye toddamu kunjoyesa bitaka Mwana Merlin. Nze byalangi mbikooye. Mbikooye. Obikooye. Gwe omanyi twakwata ekizimbe ky'essomero okugisiiga langi kyonna. Kayimba ne tugane kayimba tukole kayimba nannuma zonna sente tampanga kwadde n'ekikumi. Kayimba ono kayimba uje bosi wo. Ayi luvannyuma lwa wiiki. Oba tebannamuwa. Nga luvannyuma lwa wiiki agenda mu ofisi n'ajjayo ssente. Atandika byakuva ku mulimu gwe mukoya. Okubanga nti nina omulimu gwenkola abantu nga balaba nkola ate nga sina kyengufunamu awo mba sikola sina mulimu okutuula ewaka gwe balumye n'atudde waka kolozani asine byebimu ebyo byebimu ogenda n'ofuna experience at least ate experience ki okusiga kulimu experience just kukuuta bulashi nze kati nkimanyi mmanyi okukuuta bulashi naye gwe obimanyi kuba obibaddemu ebyo kyo kirya ki ekiganyi Olikiriya. ndikiri Tekiri. singopa Wali serious kuya masimu. Uye simu yo yala. nali serious Wali serious. simbali abayo biresa nali Zinozongera kanike. Ira gena mtongo chokose echa. eh Ni wali serious kuya masimu. nali serious Sade wezili. sade zina nale Sade wezili. nase kugamba Kati ngenda gena chanju kuleti. Ninga kasa sende zo wezili. sade wezili Unakoya do 10 sade wezili hizi. Diakola koka kwa pala pasi. Yagala gula simu. Njagala gula simu mwana. Kale njagala smart. Oyatunda amasimu. Yatunda akanika nokani. Kuba mwana mulabye enjira gyafaananamu. Oyakanika amasimu. Embamu kubakanika kale. Mukwano gwo. Mukwano gwo. Bakugambe osobola olina engeri gy'osobola obanga anoonya gwayigiriza
olina yayagala kuyiga nze kuyigala kudda mu masimu kati mbere ne kayimba nga nnuma bulumi naawe gwe byakasimu okimanyi bino biri risike sebo mulimu okuyiribayiriba lisike kikati esimu gyagenda okuguza ya sente twagambye 25 sobola gifunira ku 12 afunye amagoba ga 11 13 ebintu byokukanika bineeno bizibuzibu nze mwana Marina oba olina bw'osobola okungatamu okukanika amasimu mbadde nze n'ekibuzo njagala kuyiga ngonjigirize basala enviiri naye ate ono bwengeri gye mmulabyemu ono nze kuva dda nalimu olw'abamakanika naye oba oyagala okuyiga okukanika amasimu tosobola kuyigirako oyo pita lwaki muyayagenda okugenda okutwala polisi yasobola okukanika omwana bintu bye byamakoona tagenda kwetagisa okuŋŋa nti nate muweeyo akasente ngenda kwogera naye ojja kuba nyambye mwana kubanga ebintu by'okunnuma bintu by'amasimu byo mwana asigadde mulako n'amasimu kale tunaddamu ojja kuba oŋŋamba omanyi sina akasimu ojja kusalako wano tofa wenafuna eri kano kayinza okubaaka neyanziza kale Marina ne mwana ngattiragatiramu nakugattiramu